Praise be to gyo the twatandise Lord. ku kintu ekinene Yesterday we began on a huge thing. kiwanvu It is long, kigazi it is wide, awo mu bifo ebimu ebeera koosi namba. and in certain places it's a full course. That is poverty eradication plan. Engeri y'okuggyamu obwavu mu kitundu. Poverty eradication plan is a plan that is too comprehensive. Enteekateeka nnamutaayiika ey'okumalawo obwavu mu kitundu kintu kigazi nnyo. In Proverbs chapter 6 and verses 10, like we read yesterday, 6, 10 and 11, Mu ngero 6, 10 ne 11 nga bwe twasomye jjo, the Bible says, a little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to rest, and poverty will come on you like a thief, and scarcity like an armed man. egamba nti nno okwebaka okutonotono, okusumagira oba okubongoota, olwo nno wakyaliwo okwebaka okutono n'okubongoota okutono n'okufunya emikono okutono okwebaka. Bwe kityo obwavu bwo bulijja gy'oli ng'omunyazi. We also went in Proverbs 24:34, it told us that so shall thy poverty come as one that travels, and thy want as an armed man. Era ngero 2:34 n'egamba bwe kityo obwavu bwo bulikutuukako ng'omunyazi n'okwetaagako ng'omusajja akutte ebyokulwanyisa. We looked and we said poverty is a circle. It has a circular movement. Twalabye ne tugamba nti obwavu bwetooloola, buva wano we buvudde we budda bwena we bwetooloolera. It is characterized by low income, Era nga bulina ebintu bino wammanga ng'enfunayo ntono, low investment, era nga naawe weenyigira katono nnyo mu kubanga oteekamu ebintu or you eby'enjawulo. could say low income, low savings. Enfunayo ntono ate nga naawe enterekayo ntono. Now, if you have low savings, then there is low investment. Era w'obanga enterekayo ntono kitegeeza nti n'obanga oteeka ssente mu bintu oteekamu ntono nnyo. If there is low investment, then there is low productivity. Era bw'obanga naawe ssente z'oteeka mu bintu ebivaamu ensimbi ntono kitegeeza ate nazo zizza bitono. Since there is low productivity, then there is low income. Era olw'okuba nti nno ssente z'oteekamu ntono nazo zizza ntono kitegeeza ofuna kitono. Then when there is low income, again you follow the same cycle. Era bwe kitegeeza nti enfunayo ntono kitegeeza ate era oddamu eri nga yeetuvudde otereka kitono oteekamu kitono era n'ofuna kitono. Now it brings in impact. Era olwo nno kijja gy'oli And it brings poor household. ne kikuleetera eby'embeera embi. When your house you have no resources, Nga mu nnyumba yo tolina bikumala. you basically stay in, if it is in town, in a slum area, Bw'obanga obeera nga wano mu Kampala obeera mu mugotteko. you have no asset in the house. Era nga ne mu nnyumba yo toyinaamu kya muwendo kyonna. Generally the house is poor. Era nga okutwaliza awamu ng'ennyumba yo njavu. Since it is poor, you also it brings you to another level where you have little food. Era olw'ekuba nti ennyumba yo njavu kitegeeza n'ebyokulya bitono. You have less or little clean water. Oba n'okuba nga amazzi g'olina amayonjo matono oba tolinaawo mazzi mayonjo. You can't afford school fees. Era nga ne school fees zennyini ebisale by'essomero tobisobola. And the state is that kind of wanting. Era nga embeera yo gy'olimu yeeyo ey'okuba nga buli kaseera weetaaga. Since you don't have clean water Olw'okuba nti tolina mazzi mayonjo gakutuukako and you have little food, ate nga n'emmere olina ntono, then it brings another step down where you have a lot of diseases. ate olwo nakyo kikwongera okunnyika wansi ku mutendera oguddako nti n'endwadde zikweyunira There nnyo. is a lot of infections. Era nga buli kaseera gw'ofunaafuna ebirwadde ebitakuggwako. There is no skills. Era nga tolina na bumanyirivu bwonna kubaako ky'okola. Now, because you have no skills, Olw'okuba tolina bumanyirivu kukolayo kintu it kyonna, brings you down to another level where there is low or no productivity. kikuleetera ate ku ddaala eddala erikuteeka wansi okuba nti tolina ky'ofulumya. Since you have low productivity, you have nothing to sell. Olw'okuba nti tolina ky'ofulumya, tolina ky'otunda. Then there is low income. Awo era kitegeeza nti n'enfunayo ntono nnyo. Now, since you have low income, you have nothing to
sell, you are living in a poor house, it brings low self-esteem. olw'okuba tolina kyotunda, enfunayo ntono, tolina mmere, kitegeeza nti naawe kennyini wennyika muli mu mutima. Because you have a lot of time of being idle, ate n'olwekyo olw'okuba nti obeera n'obudde bungi nga tolina ky'okola, you have high childbirth, ofuna okuba nti ozaala abaana bangi, and you get more dependence. ate olwo n'ofuna abantu abakwesigamyeko olw'obugabirizi nga Now, bangi. because of more dependence, olw'okuba nti abantu abakutunuulidde okubagabirira bangi, and you have low income, ate nga naawe enfunayo you ntono, have low productivity, ate nga by'okola bitono oba tewali, it drives you back to poor households. ate olwekyo era kikuzaayo eri gye twatandikidde kubeera ng'ennyumba yombi, Then you begin rotating on the era same side. n'oddamu n'otambula olwo olugendo lwe tuvuddemu And you make a emabega. conclusion, awo nno n'olyoka omaliriza ng'ogamba something is following me. waliwo omuzimu ogw'akalondoozi And that is ogundiko what we want to attack, ogwo, era eyo endowooza gye twagala okwogerako so that leero. we can break the status quo. kati olwo tusazeemu okwetooloola okwo, When the status quo is broken, okwetooloola okwo kw'olimu bwe kuba nga kumenyese, you are redeemed as an individual and you become other people's eye opener. era onunulibwayo ng'omu ku bo aba ku musaka eri n'ovaayo ng'omu, ate olwo n'ofuuka ggulawo amaaso g'abalala. When you are poor, bw'obeera mwavu, it is very hard to please God. kiba kizibu nnyo gw'okubeera ng'osanyusa Katonda. Yes, you will tell me Lazarus was poor but he went to heaven. ojja kuŋŋamba Laazaalo yali mwavu naye yagenda mu ggulu. The lifestyle of Lazarus, you can't afford it. obulamu bwa Laazaalo bwe yalimu gwe tobusobola. Much as he was poor, newankubadde yali mwavu, he was careful with his life. yali mwegendereza nnyo ku bulamu bwe. But most of us today, naye ate abamu ku ffe abasingira ddala, our lack is characterized by complaining, murmuring, and ungratefulness. obwetaavu bwaffe bulina ebintu bino wammanga nti tukomplaininga nnyo, twemulugunya nnyo, ate tetusiima. And you cannot see what God has done in your life. ate olwo n'oba nga tosobola kulaba ekyo Katonda ky'akoze mu bulamu bwo. Every poor person is a bitter person. You make a research, you will see. gwekola okunoonyereza, buli muntu omwavu mukaawu nnyo. You think people's well-being, they have amassed your wealth. Agwobeera olowooza nti abantu abali obulungi bali ku bintu byo. You begin imagining people who are seemingly spending their income, they would have shared it with you. Ng'otunuulira n'olaba abantu ababaako bye bagula, ababaako bye bateekamu ssente, ng'ogamba waakiri singa bakikoze nange. At one point I thought that if instead of buying a car, I will use the money to buy. Instead of buying a car, I will get the money and I give to the poor instead of having a car. Lumu nange ekirowoozo kyankubeerako ne kigamba nti omuntu agula emmotoka lwaki takwata ssente ezaaguzeemu emmotoka n'aziwaamu abaavu. It was poverty-oriented psychological thinking. Ekyo kirowoozo kiva mu kubeera nti endowooza yo yakunyibwa obwavu. Because I looked at a car as a luxury. Kubanga nze nali ndowooza emmotoka kyakwejalabya. Little did I know that it is a necessity. Ate nga sinnakitegeera nti emmotoka kyetaago kyennyini. When you see people seemingly thriving in life economically, bw'olaba abantu nga bo beeyongerayo mu byenfuna, and you are poor, you think they are using your money. nga gw'ate oli mwavu obeera ogamba ezo ssente zaffe. And sometimes even calculate coming backward that the way they should distribute their resources. Ate era otandika n'okuwembalirira n'ogamba singa ssente ezo nze nzirina nandikoze bwenti ne bwenti ne bwenti. Instead of thinking of how to multiply your income, engeri nga mu kifo ky'okulowooza engeri gy'okubisaamu enfunayo, you think of how should they redistribute their income. gw'obeera obalowooleza ngeri ki gye bandizisaasaanyizaamu. For example, Kyekulabirako. from Kampala to Jinja in a taxi, in a public means, right now is around 10,000. Bw'oba ova e Kampala ng'ogenda e Jinja, mu kaseera kano ng'okolesa entambula ey'olukale mutwalo gumu. If I use my car, bwe nkozesa emmotoka eyange ey'obuyonjo, going to Jinja and coming back may cost me 70,000. okugenda e Jinja n'okudda e Kampala kiyinza okuntwalako emitwalo 7. If Bishop used his car, omulabirizi singa akozesezza mmotoka ye, from here to Kampala to Jinja and coming back
might cost him say 150,000. ayinza okukolesa emitwalo 15 okuva e Kampala n'agenda e Jinja n'akomawo ate e Kampala. Poverty oriented mind will tell you Kati endowooza eyakunyibwa obwavu yejja kugamba in his church there are poor people. mu kkanisa ye mukyalimu abaavu. Why doesn't he use 20,000 in a taxi to go to Jinja and come back? Then he gets the balance, he gives the poor. Lwaki takozesa mitwalo 2 n'agenda e Jinja n'akomawo balansi ow'emitwalo 13 z'akozesa ku mafuta n'aziwaamu abaavu? It implies you apportion your state of lack to other people's responsibility. Kitegeeza nti gwe engeri ey'okuba nti tolina ogikwata n'ogiteeka ku buvunaanyizibwa bw'abalala. It is your responsibility to redeem yourself from your state, not any other person's responsibility. Buvunaanyizibwa bwo gwe okwenunula okuva mu bwavu bw'olimu si buvunaanyizibwa bwa muntu Me, I mulala. was an orphan up to the age of 30. Nze nali mulekwa paka ku myaka 3. I knew my state of being poor was because I'm an orphan. Era nga mmanyi nti ensonga lwaki ndi mwavu lwakuba ndi mulekwa. Until Bishop one time said, if you are an orphan in this place and you are above 18 years, you are no longer an orphan, you are supposed to be a father. Paka omulabirizi bwe yayogera n'agamba nti bw'obeera ng'oli mu kifo kino ng'oweza emyaka 18 n'okusukkawo ng'oli mulekwa, tokyali mulekwa, olina kubeera taata. Or you are supposed to be a mother. Oba olina kuba muzadde. Wake up, go and work, redeem yourself. Zuukuka, genda okole, weenunule. And I'm like, my father died, my mother died. But it could not make sense. Neŋŋamba taata yafa, maama yafa, naye nga tekikola makulu. You are responsible for your state of affair. Gwe mwennyini nnyini olina obuvunaanyizibwa oba obuvunaanyizibwa 100 ku 100 ku ekyo ky'olimu. The Bible told us you go and ask the ants, which do not have rulers nor kings, but they store food. Bayibuli yatugambye nti mugende mubuuze enkolooto, teziyina bakabaka, teziyina bakulembeze, naye zeeterekera. Why do you keep on that state of mind, thinking that there is something following you? For how long will it follow you then? Lwaki buli kaseera weeteekako endowooza eyo egamba waliwo ekinnondoola era ekinnondoola kikunaakulondoola paka ddi? When you're poor, bw'obeera mwavu you get annoyed with everyone. buli muntu akunyiiza. One time I asked my friend, Olumu nabuuzaako mukwano gwange, we were going in need, serious need, and I wanted 100,000. twali tulinamu obwetaavu bwe tuyitamu obw'amaanyi nga neetagayo emitwalo 10. And I told him, lend me some 100,000. Ne mugamba munnange wandimpozeeyo emitwalo 10. He told me, Conrad, I can't. Nangamba munnange Konadi sisobola. I've just taken my child to a school where they pay school fees at the beginning of the term, and I pay 1.3. Era mbadde n'akatwala omwana wange nga ku ssomero gye mututte bo tebakkiriza nga tonnamalayo school fees era nga tuzimalayo ku ntandikwa tusasula akakadde kamu emitwalo 3. It was a Thursday. Lwali Lwakuna. He told me on Monday this child has to go back to school. Nangamba ku Mande omwana ono nina omuzzaayo. Right now I only have 900,000 shillings. Era kati saawa zino ninako emitwalo 9 ku kakadde akamu emitwalo 3. I'm still looking for 400,000. Era nkyanoonyayo emitwalo emirala 4. I don't know whether by Monday I will have gotten this money, but I'm struggling doing my best. Simanyi oba Mande weenaatuukira emitwalo 4 ago n'abangifunye naye nkyalafuubana. I saw this guy as being very unfair. Natunuulira omusajja ono ne ŋŋamba naye abantu ddala Is he born again? amwono omuntu mulokole I need 100,000. neetaaga emitwalo 10. He's telling me he has 900,000 yangamba alinawo 9 and he can't give me. ate tasobola kumpaako. Is this the salvation? Mazima ddala bwe buno obulokozi bwe twayingiramu. When I sat down and I thought deeper, this guy was more right than I'd ever thought. Bwe naddamu ne neekuba mu mutima ne ntuula ne ndowooza nnyo, omuntu ono yali mutuufu nnyo n'okusinga bwe nali ndowooza. But simply because I had pulled him down to my level, I wanted him to operate at my standard. Olw'okuba nze nali njagala musikeyo eri gy'ali adde ku mutendera gwendiko, nali njagala akole nga nze bwendi.
You've had many people say, you'll ask someone, lend me some 5 million, will tell you, no, I have only 20 million, I want to buy a car for my wife, and it costs 30. No, I'm still saving for the car. Muwulidde abantu bangi n'ogenda n'omugamba munne mpolayo obukadde 5 naye ate n'akugamba munnange nze ekizibu kye nnina kyakugulira mukyala wange emmotoka ya bukadde 3 nkyayinawo 2 bwokka nkyaterekatereka. Then we shall conclude that guy is proud. He's proud. He's not proud, he's sincere. Era mumaliza mugamba abantu banne beewulira abantu beeraga naye tebeeraga omuntu oyo mutuufu nnyo. Some people are saving money for a plot of land. Abantu abamu batereka ssente kubaako ttaka lye bagula. He has so far saved 10 million. Yakaterekawo emiliyoni 10. The land maybe costs 15 million. N'ate nga ettaka ly'ayagala okugula lya bukadde 15. And you want to divert their program. Naye ate gwe oyagala okyuse enteekateeka zaabwe. The problem is not him. Obuzibu tebuli ku bo. The problem is you. Obuzibu buli ku ggwe. How do you redeem yourself from the vicious cycle of poverty? Weenunula otya okuva mu saakene ey'obwavu? Yesterday I told you Jjo nabagambye this world moves on 2 major wings. Ensi eno etambulira ku biwawaatiro bibiri. The wing of selling and buying. Selling and buying. Ebiwawaatiro eby'okuba nti ogula era otunda, otunda era ogula. You can never survive in any economy if you're not doing any of that too. Are you buying or you selling? Tosobola kubaako mu byanfuna mwoyimirira nga tokola kimu kutunda oba kugula. If you think somebody will buy for you and sell for you, then you're lost. Bw'obeera gw'olowooza nti waliwo agenda okukugulira era akutundire wabula. You need to, what are you selling? What are you taking to the market? Ekibuuzo kiri nti kikyotutte mu katale kikyotunda. Because in the circle we saw there is low productivity. Kubanga mu saako eri gye tulabye waliwo okubeera nga ggwe ofulumya kitono. Under low productivity there is no income. Okubeera nga toyina kyokola kyotunda kitegeeza ofuna ssente entono. Being that there is no income, there is no savings. Olw'ensonga nti nno enfunayo ntono kitegeeza n'enterekayo ntono. Then to get you back there is low income. Now what are you selling to the market? N'olw'ensonga eyo kikuzzaayo okuba nti enfunayo ntono kati ekibuuzo kiri nti kikyoteese mu katale. I said if you want to redeem yourself from the poverty cycle, make sure you have a skill. Era nakugambye nti n'oba oyagala okwenunula okuva mu kanzunzu ono ow'obwavu funayo obumanyirivu bw'olina. Jump from just being a buyer, go to the level of being a seller. Wandifubye nnyo n'ova ku mutendera ogw'okuba nti gw'ogula buguzi naawe n'otandika okubaako ky'otunda. The issue is if the market is opened up, what are you ready to sell? Ekituufu kiri nti oba ekibuuzo kiri nti singa baggulawo akatale olwaleero kikyolina ky'otunda. Will you be there and say there is no market, there is no market, there is no market for what? Onaabaawo ng'ogamba banne akatale kabuze, akatale kabuze, akatale kabuze kiky'otunda. Which market are you not getting? Katale ka kintu ki k'otalina? My fellow Ugandans right now, you know very well. Bannayuganda bannange mukimanyi bulungi nnyo mu kaseera kano. One local cock, one local chicken in here in Kampala, how much is it? 30 or 40,000? Enkoko eŋŋanda emu bwetu wano mu Kampala etandikira mu 3,000 okudda waggulu. And you say there is nothing you are selling. Era nga gw'ogamba tolina ky'otunda. These hens you open and they go. When the time comes to enter, they come and knock with the door. They knock with the door and you open, then they enter. Zino enkoko ku makya ze zikuzuukusa tuggulire. Ate we buziba zo zinyine tugamba tuggulire tuyingire zeefulumya zeeyingiza. They will pour water looking for water to they look after themselves. Zo zino zeerabirira ziri self-contained. And you don't have anyone cook. Ate nga toyinaawo na nkoko n'emu. In Uganda, you cannot survive without being productive. Wano mu nsi yaffe Uganda tosobola kubeerawo nga toyinaako ky'okola. What are you selling to the market? Kikyoleese mu katale okutunda. Before you say there is something following you, I assure you most of us, we are the one following these things. Nga tonnagamba nti ndiko omuzimu gwa kalondoozi bannange oyinza okuba nga gwogoberera ebintu bino. Because the path you're following, that's where your father walked, that's where your grandmother walked, that's where you are walking, that's why things are not changing. Kubanga empitiro z'olimu jjajjaawo ze yalimu,
taata wo ze yalimu naawe z'olimu. We do things thinking somebody else is responsible for our state of economic affairs. Kaakati tukola ebintu nga tulowooza nti waliwo avunaanyizibwa ensonga lwaki tuli bwe tutyo. No, Nedda you are baana, responsible gwe gwavunaanyizibwa until you own responsibility. paka ng'obuvunaanyizibwa obwetaddeko You ng'omuntu can't find the solution. tosobola kufuna kyakuddamu. Whenever you think you're hungry and you begin accusing all the restaurants around because they've not cooked the food of your choice, it is you with a problem. Bw'obeera ng'oli muyala n'otandika okunoonya zi wooteri ng'ogamba tebaafumbye ky'oyagala, gw'olina obuzibu. Then you need to cook for yourself what you want. Kitegeeza genda weefumbire gwe ky'oyagala. If you do not have any skill today, Bw'oba toyina bumanyirizwa oba nga toyinaayo omulimu gwa mu mutwe gwonna, you are economically, I'm sorry to mention it like I said yesterday, you are economically unimpotent. nsonyiwa n'ejjo nakyogadde naye oli mugumba mu byenfuna. You can produce children. Osobola okuba ng'abaana ab'omubiri obalina. I assure you, every male and female, God willing, they can produce children whether consciously or unconsciously. Nkukakasa nti kasita omusajja yeegatta n'omukyala oba bamanyi oba tebamanyi basobola okuzaala. But being economically productive is an intention move that you move purposefully. Naye okubeera ng'ozaala mu byenfuna ekyo ekintu okisalawo era ofuba okiruubirira. Biggest problem we have is that our level of dependency is so high. Ekizibu kye tulina nti nno abatwesigamako oba okwesigama kwaffe ku bantu kunene nnyo. And through that dependence, you have people you are depending on, and on your side also have a lot of dependents, and whatever you get cannot meet your daily needs, and you begin saying money just passes through your hands. Era ekizibu kiri nti bangi be weesigamyeko ate naawe olina bangi abakwesigamyeko, kati bano be weesigamyeko baako kye bakuwa, bangi abakitwala, olwo n'otandika okugamba bannaye ssente zimpita mu ngalo. But let me ask you a question. Can any of your children do what you are doing right now? Kati kankubuuza ekibuuzo nti mu byokola byonna ebireeta ensente mu maaso go, waliwo omwana asobola okukola ekyo ky'okola? In case God called you home, can any of your children inherit what you are doing and they do it continually? Singa leero Mukama akuyisa okuddayo mu ggulu, ekyo ky'okola abaana bo basobola okukitwala mu maaso? That's where the challenge is, that you die with you, whatever you know, you die with them. Awo okusoomoozebwa we kuli nti nno buli ky'olina ofa nakyo. And your children becomes pathfinder on their own. Ate olwo abaana bo nabo ne baddamu buto okwekubira ekkubo mu byenfuna. When they try to gain knowledge, they produce children, and they also die with the knowledge they have acquired. Kati ate bwe bamala okubaako bye bayize mu kukola, nabo ne bazaala abaana ne batabayigiza bye bakola, nabo ne bafa n'okumanya okwo kwe Then the bafunye. process continues. Olwo nno ne kyeyongerayo bwe kityo But in paka. 1 Samuel chapter 20 verses 8, Naye mu Samwiri ekisooka 2:8, the Bible says, He lifts the poor from the dust and the needy from the garbage dump. He sits them among princes, placing them on seats of honor. For all the earth is the Lord's, and He has set the world in order. Bayibuli egamba nti ayimusa abaavu n'abaggya mu lufungo. He lifts the poor from the dust and the needy from the garbage dump. 1 Samuel chapter 2 verses 8. Agamba ayimusa abaavu okubaggya mu nfuufu, asitula abeetaaga okubaggya mu lubungo. He sets them okubatuuza awamu n'abalangira, basikire entebe ey'ekitiibwa, kubanga empagi z'ensi za Mukama era y'ateeka ebintu byonna okwo. Therefore, this is a promise. Kino kisuubizo. How do you make sure these promises are true and yes in your life? Okakasa otya oba ofuba otya okulaba nti ebisuubizo bino bituukirirwa mu bulamu bwo? 1. Ekisookera ddala, Acquire relevant skills. baako okumanya okwetaagisa kw'ofuna. In case you have graduated with a bachelor's degree in any field, Bw'obanga wafuna diguri esookerwako mu kintu kyonna, make sure that degree is applied for self-sustainability. kakasa nti nno by'oyize mu diguri eyo obiteeka mu nkola okubeera nga bikumiimirizaawo mu byenfuna. If you've acquired any skill
bw'obaako omulimu ogw'omu mutwe gwonna gw'ofunye, make sure that skill can be applied for self-economic sustainability. kakasa nti nno omulimu ogwo ogw'omu mutwe gukuyambako okwebeezaawo mu byenfuna. In that sustainability, mu kwebeezaawo okwo mu you are byenfuna going to be as an independent person in the market. ojja kubeera nga weetengeredde mu katale, In that market, you are going to have ability to buy and sell. era mu katale ako ojja kuba n'obusobozi nti bw'otundayo ggwe by'oleese ate ogulayo bye weetaaga. So in case prices increase as you're buying, era bwe kiba nti nno by'ogula emiwendo gyeyongedde, as you sell, you also increase the price. naawe bw'oba otunda nno by'oleese mu katale ojja kwongezaako ebbeeyi. And whatever you do with your children. ate nga buli ky'okola n'abaana bo bakimanyi bakikola. So that as you grow weary, your children grow more stronger. ate olwo ggwe ng'ogenda oggwa ku mpagala ng'amaanyi tokyalina, abaana bo ate bo bafuuka b'amaanyi. If Uganda is an agricultural country, bwe kiba nti Uganda nsi ya bya bulimi, being our backbone, bwe kiba nti nno gwe mulamwa gwaffe omukulu, how are you involved in the agricultural sector of Uganda? gwe mu by'obulimi bya Uganda oyingiramu wa? If Uganda does a lot of export and a lot of imports, bwe kiba nti Uganda ekola nnyo okufulumya okutunda ebweru n'okugula okuva ebweru, where are you in this line? gwe mu layini eno ey'okuba nti nno osuubula ebweru n'okusindikayo ebyamaguzi ebweru gwe oyitiramu Are you wa? exporting or you are importing or you are nowhere? gwe otunda bintu bweru oba otumya kuva bweru oba tolina wooli. If you are not in this, in what is happening, then you're not supposed to be there. bw'obanga mu bino ebigenda mu maaso gwe tolina we weenyigirako, tolina kubaawo. Why are you there? Because you are not adding any value to the supply chain. lwaki oli awo nga tolina ky'ogattako ku kino ekigenda mu maaso? I don't want to sound rude, but I'm saying you ought to be productive. saagala kubeera ng'ayomba, naye kye ŋŋamba nti oteekwa okuba nga naawe weenyigiramu. I was very disappointed the other time. bannange nawulira nga mpeddemu amaanyi nnyo ebiseera ebiweddeko awo emabega. We bought toothpick. twagula obuti obusokoola amannyo, It was made in China. naye nga kuliko ekigambo ekiwandiikiddwako nti buno buva China. We bought a matchbox ne tugula ekibiriiti made in China. nga kuliko ekigambo ekigamba nti buno bukolerwa China. In Uganda, Naye can't ate we nga tuli mu produce Uganda, toothpick? ddala mu Uganda tetusobola kwekolera buti busokoola mannyo? Can't any of you come up with industry to produce toothpick? bannange kummwe abatuwuliriza n'abatulaba, teriyo kummwe asobola kuvaayo na kkolero likola buti buno bwesokoola mannyo? Must we import them? tulina kubutumya kuva bweru wa ggwanga? So in this supply chain, we ought to be part of it. mu bintu bino ebyenfuna ebyokuteekawo ebyokugula n'okugula tulina okuba nga tuli wakati mu byo. When you are locked out, bw'obeera nga ggwe tobiriimu ng'oli wabweru waabyo, that is why we are in the state we are right now. y'ensonga lwaki oli awo w'oli. And the middlemen are benefiting from that kind of confusion. kati awo babulooka bano bakayungirizi ne babeera nga bo be bafunamu. So after gaining skills, olwo ng'omaze okufuna omulimu ogw'omu mutwe, you will need to gain entrepreneurship skills as well. ate olwo oteekwa okuba n'amagezi ag'ebyenfuna. That entrepreneurship skills will teach you basic books management, will teach you financial management, will teach you debt management, will teach you investment management, will teach you human resource. You need to have some few skills in the things you are going to do. amagezi mu byenfuna ate ge gagenda okukuyambako okutegeera engeri y'okubalamu ebitabo byo, engeri y'okugulamu, engeri y'okusaasaanyaamu, olwo nno bikuyamba okweyongerayo. Avoid doing things without thorough research. lekeraawo oba weewalire ddala okuddamu okukola ekintu kyonna nga tosoose kunoonyereza. Avoid investing money where you cannot supervise. era weewale okubeera ng'oteeka ssente awantu w'otasobola kubeera ng'olambula.
Avoid employing labor that is not skilled. weewale okubeera nga okozesa abantu abatalina bumanyirivu mu ekyo ky'okola. They may be cheap, bayinza okuba nga si ba ssente nnyingi, but they are very expensive. You will ask Naye. me with watermelon. naye abantu bano ba bbeeyi nnyo. ojja kumbuuza okusinziira ku watermelon example gye nakuwadde They jjo. can't read, they can't write, and you're employing them because they are cheap. tebasobola kuwandiika, tebasobola kusoma, kati olw'ensonga eyo ba bbeeyi ntono, olwo naawe n'olyoka obafuna. If you are to break the vicious circle of poverty, bw'oba ng'onaamenya akanzunzu kano ak'obwavu ke twogeddeko, gain quality education. funa okuyigirizibwa okulimu ensa. If you have gone beyond gaining this quality education, bw'oba nga tokyasobola kuddayo kusoma kufuna kusoma kuno kwa make mutindo, sure your children gain quality education. waakiri gwe fuba nnyo okulaba nti abaana bo bafuna okuyigirizibwa okw'omutindo. Quality education empowers people to take advantage of opportunities around them. okuyigirizibwa okw'omutindo kuwa omuntu ono akufunye amaanyi okubeera ng'afuna emikisa era n'aba nga ali waggulu nnyo ku mikisa gy'afuna. It helps children get knowledge, information, and life skills they need to realize their potential. abaana bo bafuna okubeera nga bafuna amagezi, bafuna okumanya okuyita mu bulamu bwe baliremu n'obusobozi obulimu mu bo. Training teachers, building schools, providing education materials, and breaking down that prevents children from accessing education are important feature of poverty alleviation programs. I beg your pardon. Training teachers and okutendeka abasomesa, building schools, okuzimba amasomero, and providing education materials era n'okubeera nga ebyensoma bifuna material ezeetaagisa. is very important in breaking the education barrier. ekyo kya mugaso nnyo okubeera nti nno ebyenfuna byaffe, ebyenjigiriza byaffe tubimusa mu mutindo, And it brings in the idea of poverty alleviation. era nga kireetera n'okubeera nti nno obwavu tubugobera ddala. Because one of the challenges we went to poor schools. kati lwakubanga nti ekisoomooza kyekisooka kye tulina nti twagenda ku masomero amabi. They had no value. They added very little value, if any. bwe baba nga baatwongerako omutindo, baatwongerako katono nnyo. Now, the little value they added could not make you sufficiently independent on your own. kati omutindo omutono gwe baatugettako tegwatusobozesa kubeera nga tweyimirizaawo nga ssekinnoomu. And because our parents could not be economically productive apart from subsistence agriculture that gives them only food to eat and very little to sell, they opted to marry. kati olw'ensonga nti n'abazadde baffe nabo tebaasobola kutubeezaawo nga kye baakola ennyo kwali nga kulima mmere eyatubeezaawo okulya obuli, baasalawo ne bafumbirwa. So when they married, they produced us. bwe baafumbiriganwa ne batuzaala. And they always told us, for us, we went to so nursery and primary school. Aren't we there? Neera baatugamba nti ffe munnaye twagendanga wali ku buli obusomero, tetuliiwo, tetuli balamu. And we picked the same ideology. Era naffe endowooza eyo ne tugitwala. But people were going to schools that added value in them. naye ate baasomanga, naye era waliwo abalala abaasoma abaagenda ku masomero agaabagattangako omutindo. You cannot attain a school of 30,000 shillings per term and you expect value like of 1 million shillings per term. Tosobola kubanga gw'ogenda ku ssomero nga liwa emitwalo 3 nga school fees, n'osuubira nti ogenda kufuna omutindo gwe gumu n'ogw'oli ali ku ssomero eriwaayo akakadde buli ttaamu. If you are to break poverty, make sure your children attain quality education. Bw'oba ng'oyagala okumenya ekikoligo kino eky'obwavu, fuba nnyo okulaba nti abaana bo bafuna ebyokuyigiriza eby'omutindo. And of course today we are saying quality education with Christ, not just mere quality. Ate ng'olwaleero nno tugamba nti nno ebyenjigiriza eby'omutindo nga birisabikiddwamu Kristo, so si byayinjigiriza byokka. So there such children's association alone, abaana bo nga balina bye beegattiramu bokka, they hold the OBs and OGs hold their friends' hands. awo gy'omututte eyo gy'asomedde, banno baasomye nabo batuuka mu maaso ne beekwata ku mikono. When I reached senior 1, my guardian told me to leave my home village. Bwe natuuka mu siniya 1 nga maze P7, eyali abeera nange yaŋŋamba nti kati fuluma mu nnyumba yange. In our village, ku kyalo kyaffe,
When our biggest school there, we had like 4 primary schools. All of them would end in P7, P7, P7. Twalinawo amasomero ng'ana naye nga go gonna gakoma ku kya musanvu. So when you reach P7, you've finished. Kati nga bw'otuuka mu ky'omusanvu ago omazeeko. Most of people from P7, they get married, and that was the order of that day. Alongo olwatuukanga mu ky'omusanvu ng'omazeeko ebibuuzo olwakomangawo nga gw'owasa. And they would even punish us. You are now beginning to work with girls. Have you finished studies? Have you finished P7? And finishing P7 appeared like it is the apex of education. Era nga bwe baakukwatanga ng'oli n'omuwala nga bakubuuza wamala ekyomusanvu nga kiringa nti bw'oba omaze ekyomusanvu buli kimu okimaze. About 95% of my OBs and OGs got married after P7. Be nasoma nabo nga 95 ku 100 bonna baafuwasa ne bafumbiriganwa nga bamaze ekyomusanvu. In a class of 70 pupils, we are less than 5 who can meet today and went to secondary school. Abaalimu mu kibiina ekyomusanvu abaana nga 7 tulinga ndowooza 5 fekka abaagenda okweyongerayo mu secondary. Most of them are now married, old men, old women, they have grandchildren, and that is the life they are living. Era abasinga ku bo kati basajja bakadde kuba balina n'abazzukulu era bwe bulamu bwe balimu. While I was at campus, bwe nali nga ntuuse Makerere, that's when I realized that there is old boys and old girls association from their former schools. Olwo nno lwe nategeera nti nno waliyo ebibiina ebigatta abantu abaali baasomerako awamu mu masomero ag'enjawulo. You find Budo SCS OBs and association vichi. You find this association like, hey, people can make it from their schools as a bando up to the university. Olwo nno ne ndabanga abantu nga bali eno nga naye baava ku ssomero erimu olwo lwe ntegeera nti no kisoboka abantu okuva ku ssomero lyerimu nga bangi ate ne batuuka ku university. Then we formed a group and I spearheaded the formation of an association called Budimusa Bugiri District Students Association, and it did not work out because we were very few. Olwo nno nange nenfuna amaanyi ne ŋŋamba naffe katukoleyo ekibiina ekyaffe abaasomera ab'ebugiri bwenna ffenna naye tekyasobola kubeerawo kubanga twali batono nnyo. We were very few. Twali batono nnyo. I got discouraged. I tried. We made the first meeting, the second meeting, the third meeting. But every course you look for Bugiri student, you ask. Now I was not looking for the school. I was looking for the whole district, but there were very few. Nze nga amasomero agesse kinomu nagavaako naye nga ngamba buli eyasomerako ebugiri ng'oli ku University of Bugiri naye nga batuli batono nnyo. Now such kind of life. Kati embeera y'obulamu eyo bw'etyo. You are poor. Ng'oli mwavu, went to a poor school, wagenda ku ssomero lyavu, dropped out on the way, ate n'otamalaako, you end up again doing a poor odd job in the village, era omaliriza nga era omulimu gw'okola mubi ate era mu kyalo eyo, you marry a poor younger girl or a poor man from a poor neighborhood, oba era bambi n'ofunayo munno nga era naye mwavu nga ggwe ne mwewasa. You produce your poor children in that poor environment. Era bambi ne muzaala abaana bammwe ng'era nabo bali baavu nga mmwe. And that is the cycle. Era awo we mwetooloolera bwe mutyo. I break that cycle in the name of Jesus. Amiina. Mu linnya erya Yesu Kristo cycle eyo tugimenya. You need to reach a level of economic independence that you can take your child to a school of your choice. Oteekwa okutuuka ku mutendera nga weetengeredde mu byenfuna ng'osobola okutwala omwana wo ku ssomero ggwe ly'oyagala. As you take your child to the school of your choice, ng'otwala omwana wo ku ssomero ly'osiimye, seek how to multiply your income. Era noonyereza ngeri ki gy'okubisaamu ebyenfuna byo. When you've sought an avenue of an income multiplication, kasita otegeera omukutu ogusobola okukubisaamu ebyenfuna byo, work on your food basket as a family. Kati ate nno ensawo ye ey'ebyokulya nayo gikoleko. Because you can't save when you're hungry. Ku famire yo kubanga tosobola kubeera ng'otereka ng'ate oli muyala. When you've worked on your food basket, kasita obanga ensawo ye ey'ebyokulya mu maka go gikozeeko, work on nutrition and hygiene. Ate olwo okole ku by'obulamu bwo n'engeri gy'obyobuyonjo by'awaka. Because you will never save when you are sick. Kubanga tosobola kubeera ng'otereka singa olwala. When food basket is okay, health and hygiene is fine, seek deeper knowledge on the avenue you want to invest. Kati
ensawo yo y'ebyokulya bw'ebanga nnungi, ebyobulamu nga muli bulungi, kati weeyongeyo onoonya amagezi ku ekyo ky'osazeewo okubanga oteekamu ebyenfuna So byo. that you should know what is the supply and what is the market and what is the problem associated. Olwo otegeere ki kye beetaaga mu katale, ki kyoweetaaga okugyayo mu katale, ate na bizibu ki ebiri wakati awo. I shared this with my wife and she told me she wanted to rear poultry. Bino bye njogerako nagenda ne mbigabanako ne mukyala wange, olwo nno n'aŋŋamba ayagala kubeera ng'alunda enkoko. I said, how much knowledge do you have in poultry? Ne mubuuza eby'enkoko obimanyiko kyenkana She ki? told me she saw her mother taking care of poultry. N'aŋŋamba yize nakulanda bamaama ng'alunda nkoko. Told her that was your mother, it is now you are now also a mother. Ne mugamba munnaye ebiseera ebyo yali maama, naye kati gwe maama. Now you also need to begin your own and make sure you are in touch with your mother to give you knowledge on how to take care of poultry. Ne mugamba nti no naawe kyetaaga otandika eyiyo, naye fuba nnyo okulaba nti no maama we akulagira engeri gye yakikolangamu. She made enough calls. N'aba nga asiba ku masimu akuba buli kaseera. She gained some knowledge. N'afunayo ku magezi ag'enjawulo. I bought her 100 birds. Olwo ne muwa enkoko 100. Told her, manage it independently, I will not take care of the poultry. Ne mugamba sigenda kwenyigiramu, siina kye mmanyi, ekyo kikyo enkoko zizo. She took care of the poultry. After 3 weeks, she had lost 20 birds. Baami n'atandika okuzirabirira, era wiiki 3 nga zaakayitawo ng'obukoko 2 bwakafa. Ask her now, what is the cause of the death of 20 birds? Ne mugamba kaakati ki ekireetedde enkoko 2 okuba nga zifa. I will not go to farms to seek knowledge and wisdom. Make sure you find out how did these 20 birds die. Ne mugamba nze sijja kukuyambako kugenda eyo kunoonyereza, naye gwe fuba okulaba nti otegeera ensonga lwaki obukoko 2 bwafudde. My wife moved, my wife walked, my wife made calls until she discovered the cause of the death of 20 birds. Mukyala wange yeetala, n'atambula, n'abuuliriza, n'akuba essimu paka we yategeera ensonga lwaki obukoko buno 2 bwafudde. She realized she is now gaining knowledge in poultry. Olwo nno n'ategeera n'agamba ntandise nno okukuguka mu by'enkoko. Because she wanted 1,000 birds at the beginning. Kubanga ye yali asazeewo atandike n'enkoko nga 1,000. Told her begin with 100. Ne mugamba naye nedda, tandika na 10. Now I saw her last week, according to the knowledge you've acquired, because she managed by around 70 birds began laying eggs. Olwo nno projekiti ewe yatuukira, enkoko nga 7 zaali zibiika amagi. She was very happy seeing eggs, leave alone the loss, the profit and loss account, but seeing eggs alone was a success. Yasanyuka nnyo okulaba nti enkoko zaali zitandika okubiika nga yeerabidde biri byonna bye yayiseemu, naye nga at least yali atuuse ku kigendererwa. Now, after last week, now you seem to be ready for poultry. How many birds do you want? Era wiiki ewedde namubuuza ne mugamba nti olabika okuguse mu by'okulunda enkoko, kati weetaaga enkoko mmeka? And according to the knowledge I have got now, N'aŋŋamba okusinziira ku bumanyizivu kati bwe nnina, I need 200 birds. neetaaga enkoko 200. She needed 1,000 birds in the beginning. Ku ntandikwa yayagala enkoko 1,000. Now she needs 200 birds. Kati saawa zino yeetaaga enkoko 200. And I showed her, should I get the money? Ne mubuuza bannange nkuleetere ssente? I will give you and you will start the 200 birds. Era ne mukakasa nti nno ngenda kuwa ssente ofune enkoko ezo 200. She is growing in poultry farming. Kati atandise okukula n'okukuguka n'okufuna obumanyirivu mu kulunda enkoko. Now, that is one of the avenues that we go wrong. Awo gwe mukutu ogumu gwe tutera okubuliramu oba okukoleramu ensobi. Because you've had poultry is profitable venture. Kubanga gwe owulidde nti bannange bw'olunda enkoko ofuna kiralu, And you have access to loan funds ate nga osobola okufuna looni without any experience, without any knowledge, without any qualified personnel to manage. You jump in the saucepan direct. nga tolina gwe weebuuzizzaako, tolina gwe yali olabyeko, tolundangako, n'obuuka n'ogwa mu kikalaayi. Much as you've never taken care, but can you employ someone who is qualified enough to take care of that which you are starting? Newankubadde nga tokikolangako, naye osobola okufunayo omuntu alina obumanyirivu mu ekyo n'obeera ng'omuwa omulimu akikole. Therefore, if you jump in the saucepan without prior knowledge, whatever you are doing will be like me and my watermelon. Era bw'obuuka n'ogwa mu ekyo ekikalaayi nga tolina bumanyirivu bwonna na magezi gonna mu ekyo ky'okola, ojja kubeera nga nze ne watermeloni zange. Of course, I think I shared with you one time my story with the pigs.
ndowooza era nababuulirako n'olugero lwange n'embizzi. But I'm paying school fees. My friend, if you want to see me poor, see me now and see me very fast. Era munnange nsasula school fees wano wendi bw'oba okyayagala okundabako nga ndi mwanvu ndaba kati era yanguwako. Because tomorrow, Kubanga enkya I've paid a lot of school fees. bannange nsasudde school I've paid fees. school fees on tomatoes. Nsasudde school fees mu I've nnyaanya. paid school fees on pigs. Nsasudde school fees mu mbizzi. I've paid school fees on watermelon. Mu watermelon nasasula ebisale by'amasomero. Now I'm getting to graduate level. Kati naatera okufuuka wa university. Should I graduate in the end Bannange, of those ventures? ke banantikkira mu bintu ebyo It will byempitamu be secretary kati. speaking my calls. They are so busy to count money. Ojja kugendanga okukuba ku ssimu yange nga bakugamba tukuyambye tutya omukulu taliiwo. Nonetheless, what I'm saying is, Naye ng'ebyo bitadde ku mabbali kye ŋŋamba kye kino. be ready to supervise what you are doing. Beera mwetegefu okuba ng'olambula ng'otunuulira ebyo by'okola. Don't do business, don't do investment by rumors. Tokola oba tobaako ky'oteekamu ssente nga wulidde na mpulidde kakuba. You've heard that there is money in rice. Owulidde nti bannaye w'osuubula omuceere otatabula ssi. Like rice. Omuceere? Rice in Kampala is 4,000. Omuceere e Kampala gwa 4,000. Then for you, rice in your village is 1,500. Ate eyo ku kyalo kyo gy'oli gwa 1,500. Then you run to buy rice. N'olyoka odduka n'ogusuubula. Do you know the rice they are talking about? Gw'omanya omuceere gwe boogerako ogw' 4,000. There is basmati, Waliwo guno omuwanvuyirivu, there is super. waliwo kayiso. Super alone, there is super of Tanzania, super of Kenya, super of Uganda. Ogwa super gulimu ogw'e Tanzania, ogw'e Kenya, ogw'e Uganda. Even super of Uganda, there is super of Tororo, there is super of Palisa, there is super of Kidoko. Ate mu super w'e Uganda mulimu ow'Ekkuumi, ow'e Tororo, ow'e Koboko. Now, before you jump in that saucepan, what are you doing exactly? Nga tonnabuuka kuyingira mu kikalayi ky'okusuubula omuceere ki kyennyini ky'osazeewo There is okukola. Kaiso, there is Pakistan, there is Vietnam. Now that is in rice family alone. You've heard the price, but do you have knowledge of that which you are doing? Kati ogwo twogera ku muceere gwokka, waliwo Vietnam, Pakistan, nga oli ku muceere gwokka kati oyina obumanyirivu mu ekyo ky'osazeewo I have okukola. a friend who stays in southern Sudan. Nina mukwano gwange abeereyo South Sudan. Now, there are these empty jerrycans, they offload fuel from Mukwano. Waliwo bino ebidomola ebijjiramu amafuta mu mukwano. Someone called him from southern Sudan and told him, those jerrycans, this size are 100,000 each. Waliwo yamukubira n'amugamba nti olaba eno gye tuli ebidomola ebyo bye bajjamu amafuta mu mukwano eno bya 10,000 buli kimu. This side jerrycan was at 50,045. Kati ng'ate eno e Uganda ebidomola bino bye boogerako ng'eno babitunda emitwalo They were 5,500. real jerrycans they were talking about. Era nga ddala bituufu ebidomola ebyo gye He biri. picked money, he bought over 100 of them, picked a truck, loaded, sweet, very fast to Southern Sudan. He's counting his money. Olwo nno n'afuna ssente n'ateeka ku fuso n'agula ebidomola bingi nnyo ebyogeddwako n'abitwala mu South Sudan. Only to reach there, Bwe yatuuka eyo the same price he bought those empties here is the same price in Southern Sudan. Emuwendo gwennyini gwe yagulirako ebintu ebyo e Uganda bwe yatuuka eri ze baali batunda zennyini eri e And South Sudan. the truck driver was like, I want to go back. My appointment with you is finished. Can you offload your things? I'm going. Era eyava yavuga fuso n'amugamba munnange ntuusizza we nagambye jjako ebidomola byo nze nzirayo. That is passion, enthusiasm without knowledge. Okwo nno kwe bayita okuyaayaana okumalirira okukola naye nga tolina bumanyirivu. Seek knowledge, seek understanding, seek skills from what you want to do. Noonya obumanyirivu, noonya okutegeera, noonya okumanya mu ebyo by'oyagala okukola. As I wind up, Era nga ngezaako okufunzafunza, according to my personal small estimated research, okusinziira ku katonotono ke nkozeeko mu kunoonyereza, not conclusive though, naye nga tobyesigamako nnyo si bye ebyenkomeredde. real estate, buying a plot of land, is far much more than investing money on something that needs close supervision. Okugula ettaka ssente zo n'ozitereka mu ttaka kisingako nnyo gw'okuteeka ssente zo mu kintu ekyetaaga okuba nga buli kaseera I okirambulalambula. said it is a small research, Ngambye nti noonya akatono ke nnaakanoonyerezaako and I'm not saying it is not conclusive. era nga si kyekyenkomeredde. In case you bought land,
singa oguze ettaka Of course, I'm talking at now, this could be to some middle income earners, not everyone. olwo nno njogera n'abantu nga gwe nfunayo ekyali awo wakati si mbi nnyo ate si nnungi nnyo. If you bought land and did due diligence, singa ogula ettaka mu butuufu bwalyo, your money may not go wrong as much as you would like to invest in these other groceries. kizibu nnyo essente z'okufa nga bwe zandifiiridde mu bino ebintu ebirala by'osobola otteekamu ssente. Wow, our time is up. I would like to say, may God bless you for today, and let us maybe get